mwebale nyo mwena abache kumide ku the bars UG na ye chiri okati Olutalo Lwa Salvador ne Badblack silwa kugwa kati Biwanvuye muganda wange Biwanvuye na yeso ko subscribing nkuleta details zonazo na baba tunaba ku subscribing gendo subscribing onyigene ukadeka notification esonga zona osobola kubanga ozifuna bulungi wano ku the bars UG wetuli okuwa updates zonazo na wabula katandikirewo ngabwe kugambye nti esonga za Salvador ne Badblack beef yawe si yakugwa kati ebintu Biwanvuye bobo bado ogoberera amawulire gonagona engeri gigabadde gatambulamu naye era nga tetunagenda wala ekiriwo kati Salvador kooti yamulagidde okusasula obukadde bitaano kuba yali alina project gyatandiseewo side ze enamugongo ebintu nebitamugendera bulungi kino kyatandika 2016 era Salvador yagenda enamugongo nga ina idea ye nga yagala kutandika ku company jibaita House of Laughter Bar and Grill Limited era nasanga omusajja omu enamugongo gubaita Lawrence Tumusime yali aine taka lye nagamba musajja taka njagala ndikolere ku project etaka lyo lilabika bulungi site ya wanununji njagala kuteka ku project yange era omusajja teyali mubi nagamba kirungi tukole Salvador namugamba nti njagala tukulakulanye etaka lyo era omusajja teyali mubi yamukiriza namugamba tugende maso tukole kibaita business era Salvador natandika project ye natandika okuzimba business ye eyebala kutaka lyo musajja ono wabula bwe yamala okuzimba nga structure yone wedde nga bakiriziganyiza nti buli mwezi aino kubanga asasula obukadde bunane kitundu eza rent era landlord bwe yamugamba musajja gwe bayita Lawrence Tumusime ni bakiriziganya buli kimu ne kitambula bulungi naye Salvador bwe yamala okuzimba structure nachusa mu plan nagamba nti no nga bwenda bye project yange no tegenda kola wanu enzo butakola nagamba nti njagala kusettinga up project yendala structure ne basoka bajijjawo natandika project yempya wabula bwe yamala okuzimba project empya eyo yali alina investor oba omuntu yali agenda kumuteka mu sente ex wa Badblack oba yaliko bawa Badblack omuzungu gwe bayita David Greenhall ye yali agenda okumuteka mu sente ye yagenda okufundinga business nga bwe genda kutambula wabula bwe yamala okusettinga up structure yona yona omusajja ono ndoze kintu ye nakivaamu nagamba nti noze sigenda kufundinga obuzibu nebutandiko kujja omusajja natandiko kubanja Salvador rent era ya omusajja agamba nti boss njagala rent wange nga Salvador sente tazina obukadde bunane kitundu nga bwe bakanya mu ndagaano agreement nti buli mwezi alina kubanga asasula 4.5 million naye era ekintu nekigaana ekintu bwe kyagaana Lawrence Tumusime nga nyini taka obanga landlord omusango yasalawo agutwale mu koti era omusango bwe yagutwala mu koti Salvador omusango negumuka muvi ne bamulagira okusasula omusajja ono obukadde 4.8 million nezigwamu na era fre ne batekamu ne bu losses obulala sente neziba nga ziri mu millions 5 Salvador zaino okusasula omusajja ono Lawrence Tumusime eyali nyini take eryo ku yali agenda okola project naye neyika so yembere iliyo kati Salvador tetumanyi oba agenda kukikwasaganya atya oba sente agenda zijawa tetumanyi naye kati ali mu buzibu wa manyi wabula away from that ngabwe kugambye nti Olutalo Lwa Salvador ne Badblack sibya kugwa kati kigambibwa nti Badblack yasasudde website waba na maulire okuwandikaga na maulire agakwatagana ku Salvador wabula nafe tuchali ku ground tuchageza ko kufuna ekitufe kigenda maso Olutalo luno lutandika lutya ngabo kimanyi nti emabega kwao Salvador yavayo na gamba nti Badblack bulijo we wana wana na ye walemeddo kusasula rent enju wajidusemu sawa musanvu ogwe chiro ebintu nobijamu nodduka ila amauli agali ku ground galaga nti enyumba Badblack je yali asulamu yali ya sister wa mukazi wa Salvador Daphne ba yali ya mulamu we so ye yali landlord wa Badblack kati Badblack sente za rent bwe zabula nasalawo aduke sawa musanvu gwe chiro enyumba yajivamu ye ne boyfriend we Asha ne baduka ne bagenda wabula sima nyoba nevyo ebisera ebya kafyu obaya chikolatyo obobo budo wechiro yaitawa kuba polisi neera amalolo bwegati bwegali ku ground kakati Salvador kuvayo nayogera kweze songa za Badblack nti rent ya mulemye wabadasula Badblack yavaina gama nti Salvador gwa bitandise kino si cha kugwa kati so Badblack anavayo binji byayogera awe mabega kwa onagama nti Salvador Sudiru ye yamusasulira omukazi obaye yamukolera embaga mujukira kwe mabega kwao Salvador yakoze embaga ya chikola official yali yamanyi nga awasa mukazi we Daphne kati Badblack agamanti zona sente Sudiru ye yamukolera embaga eyo
So amauli yetu chagenda maso nezi nesonga za Salvador ne Badblack. Wabula echebu zibwandi Salvador zino sente agenda zijawa. Milioni zibitano mganda wangi. Sente nyingi. Obe rasudiru agenda muyambako bagenda kudayo wa muzei. Ngaba mchima yinte mabega kwao yagenda kwe wa muzei ne babonga. Kakati ainzo kudayo kwa muzei na muwayo kamu wadeyo. Nasobola kubanga asetolinga ebanja lino. So yeye mbele liyo wakati wa Salvador ne Badblack. Tusabile Salvador asobola kubanga asetolinga ebanja lino na ye. Embera yo sinunji. Adana chilala Badblack agamba nti Salvador yali ayagala kuba bawe omuzungu obe yali bawe. Gwe bayita David Greenhall. Ngapo mchimanyi nti Badblack yono musajja gwe yabako sente ezisuka mu billions 10. So era yavudde na gamani Salvador naye abadde ayagala kuba bawe era kitebelezebwa nti ono musajja okusazaamu contract ye obo kufundinga Salvador. Kyandibanga Badblack byonna byonna ye yabirese na mugamba nti awo oyo musajja muyaye mubi tomuteka mu sente oba tokola naye business. Netu chali ku ground sobola kubanga tufuna amaulire amatufu wano ku The Buzz UG. Wecho ino kola tovako, bera kumukutu. Wabula guatana ba kusubscribinga, soko subscribinge, onyigene ukadeka notification, esonga zona osobulu kubanga ozifuna bulonji dala. Guaina opinion yo genda mcomment section, osobulu kubanga ukomentinga kusonga, guinga bobo zidabye, wano ku The Buzz UG, MC Morio Wendy, ne timu yange, weba lenyo tovako ku The Buzz UG.